Kale, mbalamu sizako, mjebaliko, muli mutiwa mbalamu gamba chimena jemisinzi ya mwebali nyaka deke mutuwa, ansubi ya muli bulunji nyo. Tukwa ni Rose Construction, zikuzilo msavu, mnana mnana chenana munya, savu mchenana mutuwa. Rose Construction, zikuna kuya kuzimba, bano nyeko, mprogramming nye songa zo kuzimba, tezi la weekend zitambula very clear, over chitegira, kuwa plan za mimba nebi dana. Polisi, nebi ama komida, naba security, baso ndo kubanga bazemu ni baputu updating no kutuwa report kunsonga ezatu kao kukutoloka kwa Abasibe ebibili mwekumi no muenda abatoloka mukomera area Moroto Central Prison nubwa jukila Abasibe wabitu wakira kujo ebibangu iliseke mabiga abana abatoloka ne mundu eza government kumi na nyia polisi efudeo netugamba maji aba makomera abaita mwagezi wawe Frank Baine bafudeo ni batugamba ndi ekisoka cha byonna bakakwatako muwendo gwa Abasibe 13 in general 12 basobodde okubanga battibwa unaweza okubuza bafa batya bana bisere bisinga okutibwa kwabwe kubera kuvudde ku resist of arrest obwachi tegera resist of arrest bazo kukwata police baba manje nogeza ko kulaga omuntu omunene awo wechida kukuwa kusi unsimula biyasi. Adeju kila hantu wano ngeji watu lukane mundu, ni government ya njini ya wano nyangebe eke ngila ilange batia. Ilange ilangila chimuti, you're not resisting, you shoot to kill, watch tegera. So, kumi na mabili, bali kaputi, awo batibwa. Then, kumi na munana, biba kakuwa atibwa sofa. Chitegeza chinti, Abasibe chikumi, ngachi indamu wana, they are still on the run. Ila, abamasibwa kumi na bagamba, the government yatekawo emitwalo atano ngo musingo atano you know nga reward oba echo kudiza eri abantu ba bulijjo ba muntu yenna anasobola okulagirira government tiwali waliwe yatoloka waliwe yabomba waliwe omusibe mitwalo gya atano wejiri bubango osobola okulagirira government ne babako omusibe goba kuwata kwabo abatoloka. Then, batu government wali mundu ne mje bari kavarize, chitegeze mundu kuminanya, zichi harimu mu community. Mundu zino tuwa bagamba ko, ke mundu zino, babusaja no babomba nazo. Na ye, abasingo kumira, abamu kubasiba no, most of them, baku watiba mbitundu bieyo, ilanga barunzi, banti, abakoromo jabo. Echini sikura gane combating, oba, okuze se mundu, bachitegeira, okubanga, bebo tebali ngaba nyankole na abachiga ntende bazirundi samigo aha kujja ko walogu muno minister kutwala ba mwisti obarundisa AK-47 so bano abava abapokoti bali Kenya ni bana abakolomojo bali wano wafe waguru bo barundisa nkebete usanga omusajja ne gana lyente nga bitano nenga akalakala ne AK-47 ku mugongo yakozesa okulundende omulanzi okubuuza lwaki bakozesa AK-47 okulundende olwenzo nga ti cattle rustling owache muyita cattle raiding mu bitundu by'omambuka eyo okuba kwente kungi soka tosobola kubeera ngaoyina abajja okubba ente abanadala bannakenya abo bajja na mundu baleeta mbwasi zenyini zino zi AK zebajjawo olajja ne AK ye n'asalako ente ezo zonna z'olina n'azitwala so the only way okusurvivinga olina okuba ng'olina emmundu ebiseera bisinga kyovula abaddenga bazina okubadde gavumenti yalwanonyezi bajjeko so mutegere ensonga ki bayina emmundu kati so baagenda okutwala emmundu zino nga bamanyi ekyo zikole ate era gavumenti yagamba nti bano abantu abaakwatibwa mu biseera abatoloka mu makomera ge Moroto baali most of them baakwatibwa ku nsonga z'okugaanira emmundu mu biseera bya gavumenti we yabeeranga egeza kubanga eba disarming oba okitegera so gavumenti ate yaladdewo omusingo negamba nti gwekasoleta yenkebeteemu n'ogigamba nti waliwo enkebete ekke emiliyoni emu n'emitwalo ataano weeri gwe kasolagirira gavumenti enkebete weeri ntegeeza emmundu ku bantu ojja kuba osobola okufuna akaddeko kamu n'emitwalo ataano ye riwadi gavumenti gyetaddewo ku lwoyo yenna anaasobola okulagirira gavumenti nti waliwo enkebete kitegeeza enkebete 14 tukyazinoonya tuzijje mu bantu bano that is what is happening Abasibe mwe abatoloka mukomera eriye Moroto mwe bali nnyo kubanga mutukubirira natandikira wate.